Mu kire kikesezza olwaleero Pulezidenti Yoweri Museveni ng'ali ne mukyalo Janet Museveni bagenze mu maka ge eri ku Katikkiro wa Buganda gye bashimayanja nkanye Ministers Village Ntinda okumukungubagira. Baatuseeyo ku ssaata ne bassa ekimuli ku ssanduuko era oluvannyuma ne beesooka akafubo nabo mu maka. Bwe bavuddeyo Pulezidenti Museveni yategeeza abakungu baze nga bwafiiriddwa omuntu mulamu omwesigwa era atagenda kuziikawo. He had worked for his country for a long time. And especially we in the NRM, we appreciate him and his colleagues. Yebaziza Katonda olw'ekirabo eky'obulamu kye yabadde omugenzi ng'awuliza mu gavumenti n'omutima gwomu. Naye bwe twaleeta kye twajja mu nsiko bano abakulu abaali basinga obukulu tebanyooma, tebagamba nti kino ky'abaana kino, balagirawo nti abaana bano kye bakoze kiyinza kuyamba ensi yaffe. Ku ssaawa mukaaga omulambe we gutwaliddwa ab Uganda Funeral Services ku Palamenti okusiba emirimu gy'akoledde eggwanga. Gukwasiddwa amyuka Sipiika wa Palamenti Jacob Oulanyah n'abaka ava mu Buganda nga kulembeddwa mu ssente bwabwe. Johnson Muyaja Ssenyonga. Bakusosiza atuukirwa mu Palamenti abaka ne bakubako era nga bwedda lyamaliriza asaasira ku nnamwandu Ruth Mayanja Nkanje ne bamulekwa. Kusa munana omulamu gwengizidwa mu kisenge watesesebwa wakati mu mujiso gw'abantu ng'eno bandi ya poliisi beyinyagiza emirere bataddeko ebimuli ku ssanduuko nga bukulembeddwamu amyuka Sipiika Jacob Oulanyah, amyuka Prime Minister Asoka Alhaji Moses Ali akiikiridde akulya oludda olwa gavumenti mu Palamenti Roland Mugume nga n'omubaka we Rukungiri n'abalala. Ekiteeso ekisimye emirimu gy'akoze kireeteddwa Alhaji Moses Ali mwategeereza nti eggwanga lifiiriddwa omuzira amanyi ebyobuwangwa ng'awoleza eggwanga lyabatali kwekubira nga gye kyamusobozesa okuweereza bifo ebivunaanyizibwa n'avaayo nga talina bbala lyonna. Ate Mugume amwogeddeko ng'omusajja anywerera ku mazima era ng'afuddemu ennyamivu olw'okuba omusingi gwe yatandikira ekitongole ekiwooza omusolo ekya URA sikwe kibadde kitambulira. Mayanja Nkanje always wanted to do things in a straightforward manner as a higher pass building a nation. Abaka ab'enjawulo bamusiimye olw'obuvumu okuba ne Joseph Ssewungu ategeeza nti Nkanje musajja eyerekereza ekibiina kya Conservative Party nga yeeyagalidde ategeeza nti kyannaku ne kusomera mu yava eka Bungo e Kalungu ng'omwezi yasinga tiri mu mbeera mbi nga n'omutindo gwalyo gwagwira ddala. That it's not good to acquire a lot of property, most especially in a wrong way. He also told us that this country needs us as young people. The ability to sit and talk to those he disagreed with, an intelligent and well-spoken person, but all he said was be strong, because you're taking him a very dangerous job. Abalala bawangadde naye okuli Robert Ssebunya bategeeza nti bamuwanga ssente okugenda ebweru nga zatakozesezza azikomyawo. Mwewe ogenda ebulaya bakuwa ssente ez'okweyambisa. Abasinga bwe tugenda tugezaako okulaba nti tuseevinga, naye ono yazeeyambisanga ezaasigalangawo n'akomawo n'akola accountability ssente n'azizzaayo mu ggwanika. Bameka ba ministers abakikola, bameka ba MPs abakikola. Abadde omuntu
ali balanced nga kugamba mwebuza kubakuya bakudde kyalooza namba tadewo obeli tuli nricho nakusibeka kide guli ino rapkade tv.